Okubanga weesigika. Okubanga weesigika. Musajja mwesigwa. Nakugamba wano Walusimbi nti abantu bwe beesigwa bakola ebintu ebyewuunyisa. Nakugamba n'ababbi bennyini boolaba abo babba ssente zaabwe, naye bw'aba akola akaduuka nagamba bamunoonyezeeyo mu kyalo omwana eyeesigika atajja kubba ssente. Atalina rekodi mbi. Naye ababbi batujooga nabo. Ekyo kyekitiibwa kyeyeesigika. Teri mubbi ayagala naye kumubba, ayagala mwesigwa. Munange, waliwo omusajja omu yali ayagala kukolayo ekyenkizo kyeyali ayagala okukola, nga ayagala kulonda mwana anaamusikira. Alina abaana bangi nnyo, ng'alondayo omwana, omwana amusikira, ne bamulema. N'agenda n'afumba kasooli we. Mpulira. Bulungi. Bwamala omufumba n'amugabira abaana bonna, na buli omu n'amuwa eka emu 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 emu, n'abagamba nti mugende. Bwemumala amakungula, bwe gatuukanga, anasinga okuleeta kasooli w'omutindo, ng'afuddeyo, akoze nnyo, ataddemu amaanyi, alabiridde, oyo yaliba omusika wange. Nga bafuluma, nga bagenda, nga bamusimba. Yasooka nga ajja ng'alina akasooli mu yabala nnyo. Owokubiri yadde yabala. Kasooli gwe yabawa mu ntandikwa wali yali mufumbe. Yali mufumbe. Kakati omwana eyasembayo yekka yatadda na kintu, banene baseka kyetutuusemu yeeyo. Kyenkugaye wali nga tuli mu break. N'atandika namba emu, namugati gwe taata, kasooli gwe wampa ngera bwomanyi bwe ntekamu amaanyi, nga bwomanyi. Nti yono. Yono era. Amakungula. Ensawo ziri 15. Nze nzija muyiikeemu. Nze muyiikeemu. N'owokubiri nakati asobola funa munaana, n'owokusatu, n'owokuna nga bamuleeta, owokutaano ngajja. Talina kintu. Taata, nsaba onsonyiwe, naye buli kimu nakiteekamu, naye kasooli simanyi kiyaba. Kasooli teyasobola kuba. Tewali yamera. Naye era mbadde nkusaba bwobusika obwo bwe mukulu wange, kubanga Ye akoze. Ye alaze, alazeewo ku kyeyakoze. Njagala omubulire kiki kyolowooza ekyaba. Oyo omwana gwe mpeerawo obusika. Era kyasembayo. Njagala nnyo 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 omuntu omwesigwa. Kitaabwe n'asembayo n'abagaa nti baana bange, olaba ndi mulamu, mukola bwe muti n'obugagga buno bwonna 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 bwe nnina, sirabyewo ngeri gye nsobola kuleka busika bwange mu mukono gwa ggwe yafuna kasooli omuyitirivu. Ensawo 15. Yafuna ensawo 10, naye nsalawo obusazi omuvubuka ono atalina kyeyaleeta gwe mandekera obusika. Ne bakayana. Ensi ekyakayana bweti. Kati ebipima abantu babipimira kwani alina ennyumba ennene, oba bamuyigga oba tebamuyigga, who cares? Oba abaana be bamulabirako balivaamu ekintu oba tebalivaamu. Lugero lw'amagezi nnyo. Where are we going? Ekigambo ekisembayo wenjagadde kikuleetera abantu bakiyita bawaana b'amayumba manene. Buli muntu kye yeeyunira. Era speed abantu bano betwogerako gye senga baddukirako, njizimba eyo nyabula. Gye baddukirako baagala kwepimapima. Bamuwa omulimu mu gavumenti ng'akola tenda ezebikwangala biki ebyo. Era kituusizza ne bano ab'amazima Nga batubba. amatono okudda nga beekotese be bati, mukama wange saasira, sajjamu kasooli. Kitaawe kakwata ebyapa bye n'ebintu byonna n'abimuwa.